Ate mwatu oluvannyuma ate olwe international community okuvaayo neteeka akazito ku bamajje n'omukulu jeno yoweritibwa Bulwa Museveni kw'otadde ate n'akakiiko aka Uganda Human Rights ate ak'eggwanga lino erya Uganda okubanga bata ba political prisoners ate kyaddaaki okuyita ate mu mukyalo oyo minister oba muyite prime minister w'eggwanga erya Uganda omukyala amanyiddwa nga Robina Nabbanja omukyala ono yavuddeyo ate n'ayogera ebigambo ebyabadde ebikaawo ate ng'era bikambwe yavuddeyo n'agamba nti ng'amuwoza nti tulina aba political prisoners oba twawamba abantu ba nuupu naye kyemwerabidde nti abantu ba nuupu bano abamu baali batemu era mulimu abaali batta abapoliisi mulimu abaali bagenda ku poliisi ne babba emmundu omukyalo ono yayogedde ebigambo bingi nnyo naddala ku nsonga eno ey'okuta aba nuupu abaawambibwa mu mbeera eyo abantu ne batandika okwebuuza iye bulijjo nga emisango egyo tebagibasomera lwaki baabassaako misango mirala ekintu kino buli omu era kyamwewuunyisizza nnyo era n'agamba nti ebyo bye bawoza mbu tulina okubata teri agenda kubata naye ate ekyebuzibwa lwaki tebabasalira ng'omuvubuka bwe yavaayo n'agamba nti lukuba ng'okuwagira Kyagulanyi ate mwatuguba musango mututeeke mu kkooti mutugambe nti tubasalidde emyaka esatu tutandika ogoba ku myaka gyaffe okusinga otuleetawe mutuzzaayo nga temutusalira kituufu kye tulina kuba kibonerezo kye tulina kusaavinga. Ye Robina Nabbanja yakakasizza nti bano aba nuupu batemu era be bamu ku bazze batta abapoliisi ne babba n'emmundu naddala mu bitongole bya poliisi eby'enjawulo naye nga kino buli omu yakyewuunyizza era ne tugamba nti ffe ngaffe abazze babiraba ate abazze bakola amawulire kino tetwakyewuunyizza kubanga bino byo twabimanyira bagezaako okukola buli kimu okufrustratinga ekibiina kya nuupu oluvannyuma lw'okubanga nakyo kyateeka attention ku gavumenti ya Tibuhabura naye ebyo nga bikyali awo nkujjukiza omukulu Haji Mukisa amatumwettanire ajja kuba akulombereddwa gwe alina ebizibu eby'enjawulo era ojja kutereera PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.